Libadde ssanyu jjereere nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri alambulako Imperial Resort Beach Entebbe ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale mu ngeri ey'okwewummuzaamu. Amannya muzikwa Alhaji Abdunur Munyami Shafik Lwanga, ogamba otya munywanyi? Kansubire nti enkuyege zikyakubira enduulu. Abo bonna adde bagamba nti Ssaabasajja akyali bubi, mwanattu yandibanga akubye ku matu era essaawa yonna tumusuubira okusimbula abaddusi. Bukajombe Namunswa Lukeberwa omuteregga nnyinimu Salambwa Ssaabalongo Cuucu Maaso Mwogi asiimye n'alabikako eri Obuganda. Asazeewo awummulireko ku Resort Beach Entebbe ku Easter Monday kuba abadde amaze ebbanga nga talinnyayo. Empologoma esanyukiddwa Abaganda wamu n'abantu bonna ababaddewo mu kifo ekyo era ne bakubya naye ebifaananyi n'okujja omukwatako mu ngalo wamu n'okumubuuzaako nga bonna bali bafukamidde mu ngeri ey'okulaga obwetoowaze n'okwagala omutanda. Nantalinnya mu kateebe talina n'omu gw'abudde, buli omu abadde amubuuzaako kyenkanyi. Bw'atyo awo asobodde n'okuwayaamu n'omutegesi w'ebivvulu era ategeka ekivvulu ekibaddeyo ku Resort Beach Entebbe, Balamu Barugahare nga y'omu ku bo basinze okuwayaamukko nabo wamu n'okusekamukko n'omukulu ono. Era ono jjukira nti ye ne Radio 4 ebategese ekivvulu ekiriko abayimbi abangi wali ku Resort Beach Entebbe. Asobodde okumunnyonnyola amannya ge n'amugamba nti munnange nze Balamu Barugahare Atenyi Ssaabavvulu gw'owulira ssebo, era n'amugamba munnange ye nze ow'akasaati akamu. Okusinziira ku katambi, omuterega awuliddwa ng'agamba nga bw'abadde alina w'alaga naye n'asalawo akyamekokko alabe resort weefaanana kubanga abadde aludde ebbanga awulire ne ku mbeera yaawo akawewo n'engeri gye kafuuwamu. Okusinziira ku bifaananyi ebizze bitambula, omuteregga alabika atandise okuba nga addawo kubanga abadde alabika bulungi. Ayinza okuba tafaanana nga bwe yali afaanana, naye okusinziira ku bifaananyi bibadde bijja birabikako ne ku mikolo gy'abaddeko nga buli omu agamba omutanda yeetaaga okujjanjabwa, alabika abadde alina enjawulo y'amaanyi kuba asobodde n'okusekako naffe abamu ne tulaba ku mannyo ge omulundi gwe ogusoose, wadde tekigaanye bantu abasinze okwegayirira omutonzi mu maaso g'omutanda nti ayi Mukama tusaba owonye baffe kubanga yeetaaga okuba nga adda engulu. Tekigaana kuba nti akyatumizibwa era tannadda mu mbeera ze entuufu, naye waakiriko embeera gy'alimu ewasa ku ssanyu. Nnyinimu abadde atudde ku kifugi era alabiddwako ng'ayogera n'abali ewala bonna nga buli omu anyumyamukko naye n'alagira ddala nti ddala ono ye mukulembeze w'abantu. Namunswa ajjidde mu mpale ya kinzaali, essaati ya bivaavava gy'osobola okuyita beachwear ate engatto za dduyiro oba z'oyita canvas, n'ateekako ne seppeewo eya People Power. Omukama akunkumire, beera bulungi, weeraba.